Mugakulembedde agaleero abasomesa Bapondose, Bakondo babayodde, Papa Abyeganye. Abasomesa bakulungudde wiki kumpi 3 n'omusobyo nga beediimye tebasomesa olw'omusaala Dachi Bapondose bakkiriza okuddamu bibiina awatali kubongeza musaala wabula gavumenti basuubizza okwongera okuteeseganya nabo ku by'essente. Kidiidde ensinkano yaabwe gye babaddemu n'omukulembeze eggwanga bikaguta mu 70 Habulwa ebadde ku kisaawe Kololo gye biggweeredde ng'abategeezezza nti gavumenti eterina ssente zaakuwa mukadde kano kyokka basabiddwa baddeyo mbasomese ng'enteeseganya bwe zigenda maaso. Abasomesa bano mu kibiina ekibagatte ekya UNATU baateeka wansi ebikola nga ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omukaaga oguwedde era bamaze kumpi ssabbiiti 3 nga tebasomesa. N'enfunda ezibeera gavumenti ebadde egezaawo okubeegeriza badde ku mirimu kyokka nga tebeenyeenya. Abasomesa bano baagala gavumenti ebongeze omusaala nga bwe yakola. Abasomesa bano nga b'amasomo ga arts baadde baagala gavumenti ebongeze omusaala nga bwe yakikola ku basomesa aga sayansi. Akulira omukago ogugatta abakozi mu ggwanga ogwa National Organization of Trade Unions NOTU, Asha Wilson Owere, ategeezezza nti abasomesa bakkaanyizza okuddayo ku mirimu kyokka nga bakulembeze baabwe baakusigala nga bateeseganya ne gavumenti ku nsonga ez'okubongeza omusaala. Owere agambye nti bakkaanyizza ebyokutiisatiisa abasomesa n'abakozi abala abalwanidde eddembe lyabwe nabyo biggweewo. Baddewo obunafu naddala mu public service. Public service ebadde tekola mulimu gwayo, babadde beebase kati bo balina okukola kye tugamba nti okulongoosa ministry eyo ekole mu ngeri ye saanira, kubanga ebintu bwe bigenda nga byeranze n'abakozi bennyini beekyawa, tewali commission, tewali negotiation machinery. Nolubadde lutula lwa mulundi gwa kubiri wakati wa president n'abasomesa ng'olwasooka lwali mangago ba president entebe wabula nayo baavaayo bukumbu nga tebakkaanyizza. Kinajjukirwa nti president yalagira omumyuka we retired major Jessica Lupo asinkana abasomesa bano ku nsonga y'emu ssabbiiti ewedde. Minister wa Uganda Robin Nabbanja yategeeza gye buvuddeko nti bano bakootakoota mu gaalumonde kubanga si baakwongezebwa yadde siringi ekikumi kubanga ssente zebasaba gavumenti tezirina. Kati bw'olaba nga baguma akanudde amaaso awo, tolowooza nti akanula maaso lwakulumirwa abasomesa, nabo bali mu ssente olwa association yaabwe ssente zeefuna. Lwaki ensonga eyo UNATU ereke kubuzaabuza basomesa? Kuba abasomesa baffe abamu bafuna ssente n'okusinga amasomero ga private. Abasomesa nga bakulembeddwamu Filbert Baguma bayite ssaabawandiisi waabwe bulijjo babadde beewera nti si baakuddayo mu masomero wabula ng'olwaleero ababadde beewera Bapondose. Oba fica weri oba teri fetu twagala solution ku nsonga za tulina nsonga emu ya kwongeza misaala gy'abasomesa, teri nsonga ndala. Ekiri ku meeza kya misaala si ye ya kutugamba bye tugenda kwogera. Ebitongole by'ebyokwerinda bigudde ku kabondo k'ababbi bakonda babbisa emmundu be bateebereza nti be badde batigomya ebitundu ebimu ebya disitulikiti y'emukono ebiro bino. Abazigu bano bakulungudde kumpi emyezi ebiri nga batadde ebitundu ebyo ku bunkenke era mu bubbi obw'enjawulo baleka basse oluusi n'okulumya abantu abawerako. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga amenye amannya 10 ag'abazigu bano abadde basuza abatuuze ku Tebuukye nga bamenya amaduuka, amaka n'ebisulo by'abayizi. 10 notorious suspects behind attacks and robberies in Mukono have been arrested by the Joint Security Task Teams from Kampala Metropolitan, Flying Squad, Mukono Police and UPDF. These are part of the suspects who were behind a series of robberies in Mukono district. Ab'ebyokwerinda okuli amagye ga UPDF, bambega ba poliisi, ekitongole ekirwanyisa abazigu ekya Flying Squad ne poliisi y'e Mukono bamaze akaseera nga abasajja bano babali nnyakagere era beeweze nti si baakujja kigere y'e Mukono okutuuka nga abakyamu bonna babeeze. Gye buvuddeko ssaabaduumizi wa poliisi Okoti Ochola n'akulira ebikwekweto bya poliisi Edward Ochom adumira poliisi mu kampani Milano Steven Tanui bonna bayise ebiragiro eri abasirikale okubira ddala ku nnyamoyo yenna gwe bateebereza okuba omubbi. Obujulizi bwe bajje mu Bakondo
bulaga nti basoka kumenya duka lya Immaculate na Nyombi baamo besimu e TV ekikacha flat screens laptops nebazaako okunyaga senkungu secheza baamo bake ebintu ebalirwa mu bukadde mukaaga wano ono omutuuzi omulala Richard Kabonzi wano baamo bake ebintu by'omu nju ye ne motoka ekikacha Toyota Noah ne bakuliita nabyo waliwo n'abalala bangi ddala be bazze banyaganga abantu babatwalako essimu zaabwe ez'omu ngalo n'ensimbi enkalu wabula abatuuze beemulugunya nti newankubadde baasuubizibwa obukuumi naye obubbi bubadde ate bweyongera bweyongezi. Twetonda ngabakulira security nti twaswadde mu maaso gammwe oluvannyuma lw'okuba wa assurance nti tugenda bakuuma n'ebyammwe ku lunaku lwennyini ne mutukubamu ebituli afande tanoyi kino kyatuswazizza abaana baatubaze naye nsaba tekiddamu kubanga mu Greater Kampala Metropolitan ebitundu byotwala fe tulina industrial area atenge ekola kinene okuwagira income ne economy y'eggwanga Uganda. Mu bizibiti ebyakazuulibwa mulimu motoka za buyonjo 2, pikipiki 5, emmundu ne jambia 9, Bakondo bibadde bakozesa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener ha nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multi Freshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuuyira mu Cortez Multi Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mpazo. Nezifuno buwomi obusukurumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawachaiwe dekende. Na yena afuno buwomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS. Ngabili maduka gona. Omuntu aweredde obuyinza okugabanya ebintu by'omugenzi alina eddembe okusaba kkooti okumwongerayo obudde mwateekeddwa okubigaba nga munnamateeka Hamza Ssekidde bw'annyonnyola. Omuntu afunye ebbaluwa ezimu obuyinza okuddukanya ebyobugagga by'omugenzi ssaako bigaba n'okusasula amabanja singa aba afunye obuyinza obwo ateekeddwa okuddukanya emirimu egyo omuli okukunganya ebyobugagga by'omugenzi kusasula amabanja kugabanya ebyobugagga eri bamulekwa n'abalala bateekeddwa bifuna mu bbanga eritasukka myaka ebiri okuva ku lunaku lw'aba azifunye wabula singa kino kimulema ateekeddwa okufuna olukusa okuva eri kkooti ssaako n'aba tekeddwa okufuna ku byobugagga ebyo okulaba nti ebbanga limwongerwayo erisukka myaka ebiri okubeera nti emirimu egyo agimaliriza. Obwakaka bwa Buganda bulangiridde olukiiko oluggya olugenda okujulizibwangamu ensonga z'ebyemizannyo zonna ez'Obwakabaka era olukiiko luno luliko abantu 5. Musonyiweko. Poliisi ekutte abayizi ba Kyambogo University mukaaga olw'okulembera mu akeedimo k'abayizi ku ssettendekero oyo. Abakwatiddwa ye Nalubanga Hanifa Kasim akulira abayizi abeesasulira ku ssettendekero oyo, Kakungulu Samuel, Nkwanga Michael n'abavubuka abeeyita abalwanirizi b'eddembe lya bannaabwe okuli Obiara Ben, Mukibi Isaac ne Akis Benjamin. Bano babadde bakulembedde mu bannaabwe okwekalakaasa nga bawakanya omutemwa ogwateekeddwa ku bisale ebisasulwa abayizi abeesasulira bokka na bokka. Etteeka lya University Kyambogo liragira abayizi okusasula ensimbi ez'ebisale by'ettendekero byonna nga ssabbiiti ey'omukaaga tennaba kuyita wabula abayizi bagamba nti baagala kino kigibwewo babongereyo waakiri okutuuka nga batuuse mu ssabbiiti y'omunaana mu lusoma. Abavubuka bakwatiddwa bavunaanibwa okwonoona ebintu bya yunivasite eyo omuli entebe, enzigi, okuleekaanira waggulu, okutaataaganya okusoma ssaako okulemesa emirimu gya yunivasite eyo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice. Obwakaka bwa Buganda bulangiridde olukiiko oluggya olw'okujulizibwangamu ensonga z'ebyemizannyo zonna ez'Obwakabaka era olukiiko luno luliko abantu 5.
Uchiko lutongo zedwa minisabia mizanyo mbaka wako wichiti wa Henry Moses Sekabembe Chiveru. Eda sentebe uchiko nwe Hajat Aisha Nalule. Omyuka wa sentebe yomtaka magoba. Omuandisi Yiharuna Chove. Ateba memba kuluchiko lunoje Brian Miro Nsubuga ne Haruna Mawanda. Mungiri ya mwichiti wa Sekabembe atongo zulu chiko lugendo kwa sempisa mbanabia mizanyo ila sentebe yetuwa hamkasa ato myuka wye Frank Chaze. Mwandisi wa luchiko ya Rita Nalwanga atiba memba huliko Dennis Batene Edilisa Serubili. Mwichiti wa Sekabembe babada atongo zenchiko zino wanukumulange mengo akubiliza abaweledwa vuna izobo kule milimu jino nobwe simbu ateno kumechiti wa che mizanyo jona mbaka baka. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsas Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Saba langira wekerezi omutukuvu Papa Francis asabu ludenga beziba deziti ngane na kuzino nti ateka teko kule kulira agambi ntivya ababiyogira banune kuvu kubanga yomwezi gunonga tegunda gwako ategese okugenda ko mudwanire Ukraine ne Moscow mu Russia wakutukayo ageze ko kutabaganya abakulu abalwanagana. Choka Papa kisinyiza konti ne wankubadde tasubira kumulaka kano naye akyayinza okukola nga munne yamuddira gwe yaddira mbigere Papa Benedict wekino mukaaga kyeyakola. Agambye nti evivi erimuluma erimuleetedde n'okutambulira mu kagaali ennaku zino lirivuddeko kalunsambulira nti era okutuuka okumuluma kyajja bwe yalinnya bubi wansi gulu ne kunuuka naye kugenze kusuuka. Weekend yenyini Papa Francis yali ategese okukyala ke Kinshasa mu Congo atuiko ne Kivu mu buvanjo bwa Congo watagwa ntalo nga bwaveeyo abadde wakweyongera ejjuba mu South Sudan. Wabula Papa yali n'okusazaamu olugendo olwo abasawo be bamuwa amagezi asooka umulo okugulu kumala okuwona. Bannaffe ge mawulire ekiro kya leero mwebale nnyo okuliriza.